The city entertainer. Tulikazanyirize nti bwenzija wano mumpulirize ne wike yokubiri mumpulirize ne wike yokusatu mumpulirize ekindeeta wano kubateeka mu kinyusi kubakoola tolunaku lugenda kukyaba sebo ne banyabo nga buli omu agenda keka mwana tuyingira olutalo olujjako nakyemalira simu kalulu kyagulanya kalubaka mu watenyezo muzambi obululu kyagulanya mamu wakaluko wa president 2021 yali mission. Kwa ina mission efuna mandate muba na Uganda okutambuze ekyo kujako Museveni. Eranga mission yeyo yali clear. Ne tujitambuza ne soke jefuno mziziko nti batwala mukalulu. Mukalulu ako ne batuma consultation ne batajitukiriza. Mukalulu ako candidate na aka campaigning amunga masasi. Role yeyo yali yakaberamu nga bakafanana katya obakafanana katya ino kaberamu. Ne bakwata ne timu y'abantu bonno kuba malawo. Ogonga musango nga mwemuli ya mnominating amu campaign na henga rolo jetuwa ino kukola chisoko kumutu usaje ya ina kukola timetable tuwa kuba district sinyabu lirunako techiba angao unprecedented na henga zetukuwa zili characterized by bullets, bombs, death, arrests mu revolution echisingo kube chikuru akaguo kugwayo basiba abantu wano basiba tibasiba uwa wano mu Uganda basiba bata abantu bata wano tebata bafa bagulirira abantu bagulirira wano tebagulirira ogulirira mukalulu ba bribery enguzi ekyo kiri ne bakira ku machane baganti kutoina kuzanyira mweyo team jangoza nyire mweno mu makaga nachema lina mufuna mu rwatika kubukulembezeka na dalanga kadi yengo uno ali mwene nsi ya Ukanda kani akadi